Medi, ekiweebwa bo omuntu akasiimo ng'ali ku level omaji mbaddeko. Ekisooka bw'obeera log. Kiki ekirala ky'osobola okukola? Onyuka n'ogenda mu kaduuka ako n'otunda, gy'ogenda n'ojja ebiwakatirwa mu mwanyizo. Omulimu ogufaana bwe gutyo kye baba giweesa akasiimo nti buli kimu okiwaayo. Ekyokubiri, bw'obeera mu ofiisi ng'eyo erimu ekitiibwa ky'abantu n'eggwanga, tebaagala onnyuke. Ofaananinga abadde avuga boda boda ku luguudo lw'erungujja. Obenga osobola okusigazaamu ekitiibwa ekya ofiisi eyo, ate osigaze n'ekitiibwa ky'eggwanga ng'okikuumiddemu. Y'ensonga lwaki waliwo okusika omuguwa mu commission nga bagamba nti ba speaker, ba prime minister, ba vice president, akasiima akaabwe ka lubeerera. Bw'obeera nga gwe sekandi nga waliko speaker, ekitiibwa sekandi, oluvannyuma lwa myaka etaano bakuwa emmotoka kapyata, bakuwa ensimbi ezirabirira ewaka, bakuwa abakozi, bakuwa abakuumi okutuusa mukama lw'akunyula n'akuggya mu nsi. Bw'obeera prime minister kye kimu, naye nga beebuuza nti leader wa opposition waakiri a one off payment neegaana obulyaza amaanyi bwa kika ki omuntu akolera ku level agikolera ku level ya prime minister. Wanamu Mpuga, enjalo yo wakati gwe ne zakeewa zake bagamuwa sente bwe bagenda kuwa enjalo eriwa ne zakondeko zake. Kye nkugambye nti singa abasaasanya ebiwandiiko bali benkanya bandibadde bwe kimba kijjayo okugamba nti ensonga zaunabo zaako bwe zaatuuka zaasalawo nti ensonga zo zinaava mu kkooti ng'esazeewo eggoye kuwaabakuyawa aba paamenti n'ejulira kubanga omusango gulimu apiira. Yejina gwera commission tebana kyakola eno kumulirira nga commission omujjo. So n'olwekyo y'ensonga etegereka y'amangu nnyo okutegeera mu mateeka ne mubeereza bulijjo. Kubanga ffe ntulowooza nti nimukona nnyo gwa niita mongo speaker gwe kakuwa ssente za kale memuwa. Omukwano bwe guba nga guliko n'amateeka gwanguwa era ekyo kituyita omukwano kye kiriwa nti Anita Among mulabye mu parliament naye ate ffe tubadde naye mu FDC nga tuli mu kuzoganya. FDC mwawangalidde ebbanga eddene era nga munnaffe. Kiki kya bulijjo okubeera mu parliament nga muli opposition ng'atudde mu ntebe mwali naye mu kibiina mu opposition ekyo kipya? Onaeba tayiba omumyuka wa speaker yeesimba ku tiketi ye FDC mu 2006 nga MP w'abavubuka wa Western Uganda. So bannaffe badda baafuula bufuuzi kala. N'olwekyo ebintu bingi babikwata mu ngeri ndala nga bw'omanyi omuntu akumanyi nandibadde muno ku njuyi za njawulo era ekyo tosobola kukyetonda. Okimanyi Medi nti ona banita amonga yasomesaako kusoma byange yadda tamanyi? Mukono gwe muguvudde wala nga mwana omusaala omuntu eyakusayina nga nekuceke wakusasulira tayinza kweganaoyinza omwegaana nebumba temukkaanya tosobola mutwala nga gw'otamanyi. Bw'okola ekyo obeera mukuusa wa misana. Enjawulo eriwo nti wakati waffe buli omu okumanya munne mu addressinga nga right honorable speaker era bwe mba mmusemberedde nzikakkana. Era naye bw'aba ayogera nange anjogerako nga the right honorable leader of the opposition then nga nkyali era kati ampita honorable commissioner waliwo omusittale ogwawula office kubanga tewaliwo sente za parliament zisiwanga z'abamukwano. Sente za parliament zirambikibwa mateeka era ensimbi zonna ezifuluma parliament nga za kimpatiira auditor general azikola ka reporter. Gwe bw'olisanga nga bagamba nti waliwo ensimbi ezaweebwa commissioner mu bumenyi bw'amateeka olira bitabo bya auditor general ijja okusalawo eggoye ku nsonga ezo. N'olwekyo ekitali ekyo kyonna
kiba ky'abantu kulowooza nti ku myaka gyange gye ndiko ng'omusajja omukulu osobola okugamba nti bw'osanga mmedi ng'odduka emisinde bajja kukulaba ng'oyogera naye era olumu ojjukira onabumawo bajja mu ofiisi yange nga leader of opposition era ne nfulumya ebifaananyi nti minisita wa ssemateeka abaddeko wano mu ofiisi yange nga nze mbifulumiza Mpuga mulabye wuyo azeya ayagedde ne mawo bw'oba tosobola nako bw'oba nga olida opposition nga baminisita ba gavumenti bajja mu ofiisi yo jigalo dde ewaka bamanyi toliiwo bwe tuva ku mpewo okinoonye tufune amanyi oluganda akivunulira abantu ekisooka tewali tteeka likuwaliriza kugondera kiragiro kitali mu mateeka ekiragiro kyonna ekitali mu mateeka tosobola kukiwuliriza ekiragiro ekitayise mu due process ibata due process singa ekiragiro kirondoolwa kirondoola nti bwe twavudde wano ne tunoonya ne tutuuka wano ne tuddako kino ekibata due process singa oteekawo ennono y'okwata ebiragiro ebitalina migo olwaleero bajja kugoba Mpuuga enja bajja kuddako omulala bwe bava e Buddu bayinza okusibira ekyaggwe bwe bava ekyaggwe ne bagenda e Busiro bwe bava e Busiro ne baggukira e Buluuli ndowooza tulina okutegeera nti ebiragiro ate tebifaanagana ekiragiro ekyendeseza ekyo oli mukamaawo okkirizibwa ne ate mukama wange era muwa ekitiibwa agambye Mpuuga alikulira kati medi obutabuza batuuliriza kyekyampisiza ekiwandiiko ekyo nti pulezidenti naye awutwa n'omugezi awutwa kikola abantu tugawulira bufumbe bw'abanga pulezidenti ayisiza ekiwandiiko ekyo wakati mu byeyawulidde nti nawulidde era yakwotinze nti nti nalabyeku exhibitioni exhibitioni mwami nsereku tuwaddewo omwoleso omwoleso ogwo nga gulimu ani yabadde omulamuzi waagwo ani yabadde prosecutor ani yabadde awaaba ani yabadde omujulizi ani yabadde munnamateeka tesobola kubeera nga twagala kuzaawo nkolegoberera amateeka mu ggwanga alina kyetutambula ng'abamenyi b'amateeka omukulembeze w'ekibiina mutuufu okubeera concerned okufaayo ng'alabye ensonga naye okulaba ensonga ntinagirabye ku mutimbagano ku makya olweggo onooyisa ekiwandiiko oyinza okulowoozesa abantu n'okubuuzisa abantu ebibuuzo ebikemmensa abantu emmeeme nti munnaffe ono anaaba atya ensonga ezize zaakulubalaza munnaffe ono talina budde bwefumiitiriza ku nsonga azikwata bw'atyo munnaffe teyeebuuza munnaffe aweebwa amagezi ndowooza pulezidenti simunenya kufaayo kyemunenyaako kwekukwata ensonga we yazikutte ngaate waliwo omwaganya oguzikwata n'oguzimanya n'olambika eggwanga n'osasamaza banno nakwekemmensa banno mmeeme nti oyinza okubanga ensonga ezimu tomanyi nkwata yaazo pulezidenti alina obuyinza talina buyinza bumukkiriza kukwata nsonga nga bwasanzeumula medi pulezidenti alina obuyinza naye obuyinza bwe era butambulira mu mateeka obuyinza bwa pulezidenti tubuwa ekitiibwa pulezidenti wange muwa ekitiibwa era simuyinaako mbalana ya buntu era nyina obuvunaanyizibwa nga deputy we ate nga mukulu we mu myaka okumuwabula ensonga z'aba takutte bulungi ekibuzo kiri nti pulezidenti ali mu kifaananyi ekimukkiriza okuwuliriza n'okulambikibwa n'okuwabulwa kubanga nayogedde ku buyinza obw'emirundi esatu buva mu mundu mu muzindawo ne mu ntebe entebe bwe tugibeeramu nange ngibaddemu ku mitendera egy'enjawulo eringanga bwogi obwogi nga bwakiso kisalasaidi ne saidi okikwata n'obwegendereza obuyinza n'entebe zitubikozesanga kambe katalina kitikuokakwata
tubukwata n'obwegendereza. N'olwekyo pulezidenti tujjamu ekitiibwa, yatumu ekitiibwa, naye akkirize ensonga ezimutomere nnyingi, kubanga kati pulezidenti wa kibiina, bwanafuka pulezidenti w'eggwanga, ensonga ne ziva ekalamujja ne zituuka ku ssaawa ssatu n'ekiro n'osalawo, oba okyali awo endala ne zifubutuka ebuddu, oba okyali awo endala ne zifubutuka mwakyoli, nga buli yegwa ku mmeeza yo, eno nsazeewo bwe nti eno ndagidde. Osobola okusuula eggwanga mu kabenje. Ensalawo y'ensonga kye kintu ekikulu, so si buyinza buli mu ntebe. Ate era pulezidenti alina n'obuyinza okugamba nti ensonga eno ngijuliza, gundi n'egundi bagintunulireko bampa alipoota. N'obuyinza weebuli. Ekyoba weebuuza nti wa mulimu okukozesa, ndowooza alina obudde obukozesa. Edda kazi kumi ne muzibula kuli ssaawa ettaano alina obuyinza oba nedda. Kyagulanyi obuyinza abulina omupulezidenti wa Nuupu agenda kuwandiika ebbaluwa gyotakyali kamisona waffe. Kakati engeri gye tugoberera amateeka, ekyo mu mateeka agatufuga nakyo takirina, ekyokusaalirwa takirina. Emitendera komishona gyaviiramu gyanjawulo ku bifo ebirala. Komishona abamuwulize era agoberera amateeka, era embeera emujja mu paalamenti erambikiddwa mu mateeka agatufuga mu paalamenti. Ate era bw'omala okufuuka komishona, oba ofuuse komishona alabirira ababaka bonna, so si abava ebuddo. N'olwekyo sirowooza nti ekyo kyalina mutwe gwe pulezidenti Kyagulanyi. Ekiwandiikira ekikolako ku zaake n'awandiika ne ku Mpuuga Kyagulanyi alina obuyinza munoku agenda kuwandiika era zaake yawandiika bbaluwa emulonda, tawandiikanga emugyayo. Kyagenda kuwandiika ya Mpuuga emugyayo. Kati nti nambise mmene, nambise abatuwuliriza tubalambike bulungi nti abaakola amateeka agafuga paalamenti, ekyo kyebaakiwa mukulembeze wa kibiina kye mulina. N'olwekyo kyebatalina bwakigendamu, era ndowooza ababa muwadde amagezi okuwandiika ekiwandiiko kye yayisizza tebamusemberera, tebamuwa amagezi anti kyera kijja tufaananyanga abatagoberera abateefumiitiriza nga tukola emirimu gyo. Sirowooza nti anaakikola, era ndowooza nti ajja kutta ebigere agambye nti ensonga eno ndowooza tusobola okugikwata mu ngeri endala. Waliwo abagamba nti mwe abajja abadipi abajja mu Nuupu muli bagagikola Tabula, ensonga mugitabulatabula muli bangi, mulinga mukaaga musanvu mwajja era mumwava eri musuubi. Lwaki muba mukibiina ky'omusajja Kyagulanyi mukola ekyammwe? Tuli bannatabula nga bwe twatabula ani? Nawulira nga bwe twatabula ani? Mutabula ekibiina ky'omusajja. Omusajja ani? Kyagulanyi. Si yabayita mu mwajja gyali nabo w'amasannyalaze. Midi ndoozi ezo mbuuziza ku street. The street. Ekisooka, nze siina gye najja. Siina gye wava? Siina gye najja. Natuula n'ebasajja bakulu bannange ne tusalawo tutandike Nuupu. Ne tuggalawo enkolagana yaffe ne DP. Era nga bwe nagambye ku ntandikwa, bwe tuba tutandika Nuupu, twava mu bibiina eby'enjawulo. Kati njagala ongambe nti abaagala okusigala mu Nuupu bo baali ki? Nuupu yaliwo. Bwe mulimu omutala mwenna, tewaliwo asobola kugamba nti mutala gwange abalala mbasengudde. Bwe muba nga mukayanidde ku mutala, mutula wansi ne mumalawo enkayana ng'abantu abakulu. Ekyokubiri, ekyokuba nga tuli bakulu mu myaka ne mu by'obufuzi, tesobola kyetondera ggwanga. Bw'oba nga olina ekibiina ekitonga Nuupu eky'emyaka ebiri, ng'olinamu abantu abalabye buli kya byabufuzi, obatwala nga ba mugaso. Bw'obatwala nga abakutiisa, entebe ojja kugituula mu matiitiiri, ojja kugituula mu matiitiiri. Buli bw'otunuulira banno n'obatya era okola ensobi, oyinza okulowooza nti Mpuuga ono, ndowooza mbedde wadde obiwulire obisoma wano, Mpuuga ono, Mpuuga ono buli bw'atunula atunulanga yetunuza nga pulezidenti, akaleka ayagala bwa pulezidenti. Omulaba bayambala esuuti n'akuba n'engatto n'afaanana nga pulezidenti.
era abatambuze ebyo ne banguyo n'ebipande bitambula Mpuga for president ekisooka abakikola nga bakikola kulowooza nti banzi kakkanya baba bakkiriza nti ndowooza nakyo nkisobola kati ekyo ŋŋende mu nguudo za Yerusalemu nga neetonda nti bannange ekyo nkisobola kikola eyo si ensonga enkulu ennono yaffe ebadde nti ku buli mulundi mugamba nti ono munnaffe atukulemberemu tetusobola kugamba nti Kyagulanyi yimirira Mpuuga yimirira Lukwago yimirira Sseggona yimirira nedda kye tutakkiriza nti walina okubeerawo embeera nga siwina atukulembera ekyo sikyasobola kukkiriza kibeerewo ekyokugamba nti tugenda kubeerawo buli muntu nga alima munne asojja munne ekyo kyetugaana tulina okutegeera nti medi banno basalawo nti medi tukulembere gwe ssente bw'ekyalo ky'amasuuliita tekitegeeza nti banno bajooge bwe tukuwa obukulembeze tuvunaanyizibwa okuwagira tuvunaanyizibwa okutaasa tuvunaanyizibwa okuwabula naye naawe oba olina obuvunaanyizibwa okutuwuliriza n'okukkiriza obuwabulibwa eyo kyekikufuula omukulembeze ow'enjawulo obukulembeze nze nga loopu bwe mbadde mu paalamenti mbadde mwegendereza kubanga mmanyi obuzibu n'obwogi bw'oku bukulembeze nga gw'olina obuvunaanyizibwa eri banno gw'osalawo ani shadow minister gw'osalawo ani anaakola ki obukulembeze obwo babukwata n'obwegendereza ate n'okuwa banno omukisa n'obawuliriza n'okkiriza n'okuwabulibwa kubanga entebe bw'ogituulamu naye mabegawo omuzindaalo eyo gy'oli omuzindaalo ogwo kiso sasi so bw'okulemberamu banno bakkiriza tukulembere kubanga one at a time si temugenda kujja nti nange wendi nange ntereze kooti wendi bwe twasalawo nti Kyagulanyi atukulemberemu twakyebuulirirako naye tukkaanya ndi mwana waffe munnaffe omu muto waffe mu myaka muto waffe ne mu byobufuzi ne mu kiseera kino tumulabyemu enkizo tumuwe omukisa atukulemberemu era buli abadde alowooza nti asobola kakkana Kyagulanyi aweebwe omukisa Kyagulanyi awagirwe beti nambooze kunga kyaggwe gomusi gy'obadde ogolodde ku nomination gizeeyo n'ogyambala ku ssekukkulu oba gwe muwanga kibumi gweyala kuva wadde oyagala kuva Butambala kunga Butambala ebeere mabega wa Kyagulanyi naye tojja ng'ogamba nti gweyagala ekkooti bw'oba gwe Sseggona ng'okunga Busiro gikunge eyimire mabega wa Kyagulanyi swazeewo ye mukulembeze waffe temukoma kugamba babalonda naye mugende ku mizindaawo ne mu nguudo mutegeeze eggwanga nti omwana wa ffoono temutunuulira myaka gye temutunuulira byonna bimwetoolodde n'ebyafaayo bye mubimanyi nnyo mwebale nnyo naye si ensonga ye mukulembeze waffe ekyo kimala okubeera bwe kityo n'otegeera nti banno bakuwadde obuwagizi bwabwe ate baba tebafuuse bato obukulu bwe balina n'ebyafaayo byabwe biba tebivuddeewo babasazeewo okuwagira ekyo kirina okutegeerebwa nti munnaffe tumwagala era twagala tumusitule naye banno webakusitula bwogenda waggulu nga bakusitudde naye baba balinnya bw'obassa wansi naawe obakkirira ensi bwetyo bwetambula bw'olinnya ku mutwe gw'oyo akusitudde akute naawe okkirira si kigambo kyakwekuza naye kutegeera nti ebyobufuzi kiso bikwatibwa n'obwegendereza mukeera ku makya ne mbikoleramu ensobi nnyingi temujjaayo nkumbi na bityo kuziika bannammwe kubanga weyaliikirira nti ono engeri gy'atunula bw'ati ayinza okubanga alina ebigendererwa ebirala medi bino byogere obadde obiwulira Mpuuga alina kyateekateeka alabika agala kujja kwesimbawo ogwo nagwo ne gufuuka omusango nze banyina kye nteekateeka nja kusooka kujja wano ku CBS ku ssaawa eno sirina kye nteekateeka ndi mukutereeza no naye bagamba nti waliwo ebyogerwa nti mmwe bana mbalabanga mumbasinga nti mwa atikwati ku close one muli musinga bannamwe bayaba okubasinga ki mu bankomyo kato.